Minisita w'abakozi n'ekikula ky'abantu Betta Amongi akedde kukiika mbuga n'asisinkana Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga okubaka ensonga ze boogerako eziganyula awamu Obwakabaka ne gavumenti eya wakati. Minisita Amongi ng'awerekeddwako Minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyoffa Togabye n'omuteesiteesi wa Minisitule y'abakozi Agule Kibenge basoose kwesogga akafubo mu ofiisi ya Katikkiro akakulungudde essaawa emu n'okusoba. Oluvannyuma bazze okwogerako ne bannamawulire. Katikkiro n'asinziira wano n'ategeeza nti boogedde ku ngeri gavumenti gy'eyinza okwongera okukolagana n'Obwakabaka okunyweza empisa, obuwangwa n'enteekateeka endala nnyingi. Enteekateeka Obwakabaka ze bulina tezigasa Baganda bokka, anti era Kabaka si wa Baganda, Kabaka wa Buganda. Era Buganda erimu abantu bangi, sirowooza nti waliyo eggwanga mu Uganda eritalina bantu baali ono mu Buganda. Kale enteekateeka zino bwe zibeerawo, singa gavumenti eziwagira abaganyulwa b'abantu bonna abali mu Buganda, era ekyo kyongera okunyweza omukwano mu bannayuganda bonna. Minisita kyekimuleese tunyumiza era tujja kweyongera. Tuli basanyufu nti awerekeddwako Honorable Kyoffa Togabye bwe balimalayo, Kabuye ow'Engeye ate nga yakwatibwako Kampala. Minisita nkakasa byonna tubimugambye era ajja kubanga abikolako, anti Kampala bwe bwenyi bwaffe. Kampala bw'aba alabika bulungi n'abagenyi bonna bajja kufuna ekifaananyi ekirungi. Honorable Kyoffa Togabye naye byonna tubimugambye, n'olwekyo tusanyuse nnyo. Oweekitiibwa Mayiga agamba nti eggwanga lyonna okukulaakulana lirina okumanya obuwangwa bwali ate n'okussa ekitiibwa mu bw'abalala, era n'akubiriza abantu obutasuulwa buwangwa. Obuwangwa bw'abantu ab'enjawulo mu Uganda naffe butufaananya ekinyonyi ekyo. Singa tufaayo okubuyiga, ate era singa tufaayo okubussaamu ekitiibwa. N'olwekyo minisita atwala ebyobuwangwa bw'ajja wano enkya ya leero ne twongera okuwuliziganya, kituyamba okunyweza ensi yaffe Uganda, kubanga erimu abantu ab'ebikula eby'enjawulo, naye ng'ate tusobola okukolagana obulungi ne tubeera wamu mu ssanyu n'eddembe ne tunyweza n'obumu. Minisita Amongi ng'ebigambo bye bivuunuddwa Minisita omubeezi owa Kampala Kabuye Kyoffa Togabye yeebazizza Katikkiro olw'omulimu gw'akola okukubiriza abantu okukola okwegobako obwavu, ne yeeyama ku lwa gavumenti okwongera okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka. On several programs related to coffee growing, promoting tourism in the kingdom, which has raised the revenue, government revenue for tourism has gone up from the time of COVID. Nasiima nnyo omulimu Katikkiro gwakola ku lwa Buganda bwonna ogw'okulaba nti akunga abantu ba Ssaabasajja naddala mu kubyekulaakulanya, nekiriwo kati ekiri mu matu gaffe ffenna eky'emmwanyi terimba. Amongi eri atuusizza okusaasira kwa gavumenti eri Obwakabaka olw'ebbanga Ssaabasajja Kabaka ly'amaze nga mugonvu, ne bategeeza nti nabo bamusabira Omutonzi ayongere okumussuusa obulungi. Ky'okutuusa obubaka obubwe nga minisitule awamu ne gavumenti, naye nga kino kigenda eri obulamu bwa Ssaabasajja. Bakubaganyiza ebirowoozo bingi ku kino, era n'asanyuka okulaba nti Ssaabasajja ali bulungi okusinga bye tubadde tuwulira mu ŋŋambo. Mu nsisinkano eno era gavumenti yeeyamye okwongera okukolaganira awamu n'Obwakabaka okutumbula empisa ennono n'obuwangwa mu bantu. Nze Andrew Sebbira, Emmengo mu Kampala.